mumanyi abaffe wategedde ku muti ogw'ekye wunyo ogusobola okugema endwadde zonna nga ne mukenenya kw'omutadde era okimanyi nti gusibuka mu Afrika byonna tobisubwa mu programu essaayankizo ku Nice TV ne Sanikyo Mubede. Nice TV tulina work abalabi baffe abalungi aba Nice TV era gwe anyumirwa programu essaayankizo mbabuuzaako n'onaku olwaleero nze Sanik Ombede onaku olwaleero ebibuuzo bingi ebibadde bimbuuzibwa ku nnyonyi entambula yaazo naye okusinga ennyo muludde nga mumbuuza ku Bermuda Triangle maanyi ki agali ku Bermuda Triangle ntiisa ki eri ku Bermuda Triangle era abange ebyogerwa ku Bermuda Triangle bituufu mbaniza bwaniriza nzize ne full package olwaliro okimanyi wonavire wano ng'otegedde ekituufu ekiri ku Bermuda Triangle abange bitiisa naye mugume tutambule ffenna bino yenna waali nze Sanik Ombede wekumire ku Nice TV kubanga tulina work abange Nice TV teggwayo kubanga ffe tulina work ne kaakano tukuleetedde ekipya era nga kino kyakatawi gwanyumirwa ebifa mu mwengula bizungize bisinde bya munyeenye oba seŋŋendo biyinja ki ebigenda okusaanyaawo ensi naawe awoomerwa science ne tekinologiya ebyuma bikalimagezi emmotoka empya awamu ne robots naawe akooye okubbibwa nga bakufera nga bakwata obujega tukuleetedde olabe obukodyo obupya bwe bagenda okukozesaako bakubbe nga tomanyi abaffe wategedde ku muti ogw'ekyewunyo ogusobola okugema endwadde zonna nga ne kenenya kw'omutadde era okimanyi nti gusibuka mu Afrika byonna tobisubwa mu programu essaayankizo ku Nice TV ne Sanik Ombede. Nice TV tulina work wali olowoozezza kugendayo ku nsi ekifo ekyentiisa amagombe era nga kino si kirala Bermuda Triangle akafo kano kesudde ebbanga wakati mu ssemayanja era teri agendayo n'akomawo akafo akajjudde ebiwuniikiriza era nga kigambibwa nti n'ebikulekule gye byekweka amagye gakolerayo ekisperimenti ez'enjawulo naye era bangi bagamba we wali wankaaki oba geeti ekutwala mu nsi endala ng'era bw'ogendayo eno ensooba ogyabulidde ogenze butadda emboozi nnyingi ez'entiisa ezeebulungula Bermuda Triangle era buli omu ayogera kikye naye ng'era ebiseera ebisinga ebyo ebibaddewo mu kitundu kino kye kireese okubuusabuusa n'entiisa esibuka mu kifo ekyo era nga bw'owulira emboozi zino ezimu toyinza kuzibuusabuusa kubanga tosobola kkayana n'oyo eyeerabirako n'agage banjukakiddwa okukkiriza bino wakati mu bweraliikirivu nabadde nnina okukola okunoonyereza okwange ku kiki ekigenda mu maaso kiki eky'enjawulo katonda kyeyakweka mu Bermuda Triangle era bye nazudde bye bino ka nsooke nkujjukize ekifo kino kisangibwa wa Bermuda Triangle kisangibwa kazinga akali mu ssemayanja amanyikiddwa nga Sagasso era nga lwe luwe ennanda wakati w'obuzinga busatu ku sayidi eno waliyo Miami sayidi eno nga waliyo akazinga Bermuda ate ku sayidi eno nga waliyo San Juan abasinga we tuyita Puerto Rico newankubadde waliwo abaagalo kyongerayo nze ŋŋenda kusigala ku kino ffenna kye tutegedde obulungi okwetoola Bermuda Triangle eno abantu bangi batambulirawo amaato gasalawo ageetisse ebyamaguzi agakyakalirwamu awamu n'ennyonyi nga zeebulungula ekitundu kino buli lunaku naye ku lw'ebyo ebyaliwo bireetedde akatundu kano okufuna ettutumu awamu n'entiisa kati kambazeeyoko ku byaliwo mu mwaka gwa 1945 ennyonyi za Amerika 5 era kino bangi mukijjukira nga Flight 19 abalwanyi ba Amerika wakati mu ssematalo ow'okubiri bali mu kwetraininga oba mu musomo gwabwe ogw'okubuusa ennyonyi ennyonyi zino ettaano bwe zaabula omulugumu n'abagoba baazo 14 kyokka n'ennyonyi endala eyaliko abantu 13 eyajja okunoonyereza ku nnyonyi zino ezaali zibuze ne payiroti waayo nazo zaabulirako era na guno gujjo teri amanyi kikyatuuka ku nnyonyi ezo abange bwe twogera ku Flight 19 ennyonyi zaali 5 ezaabula ku 5 zino ennyonyi 2 zaalina bapayiroti 3 ate endala ennyonyi 3 mwalimu bapayiroti 2 olwo bana babiri abaala be bajjira mu nnyonyi eri eyajja okutaasa ne bannaabwe 13 abaali ku crew bonna tekuli n'omu yalama eyo nno gye bayita Flight 19 1945 Desemba nga 4 paka kati teri amanyi mayitire baabulirawa oba baalagawa eyo ye Bermuda Triangle
Embozi ya feyoru alero awe simbuli de. Akafa kentisa akajude okutia. Ngakakole buwa square kilomita kakadekamu emitu asatu. Zite square miles emitu ala atano bedu. Wanona abasinga batu umyewo Devil's Triangle. Oba embuga ya sitani. Okuva kweche chatu ukao entisa nyingi yeyonge demokatundu kano. Eranga butuge zako kwe tegereza. Tugenda kuba desire dala kumurembe gwa Christopher Columbus omuru nyanja. Lukumi mubi na atano mugumu, paka mwaka guwa lukumi mubi tano, mumu kaga. Togera kumusajia Mike Duanga, Christopher Columbus. Omusajia ono yari muru nyanja, yatambula nganyonga, atambula mawanga agenja uro. Asimbulo kufa mguwange ria Italy, agende azule bintu ebipya. Wabula yari kuriato liye, eri Mike Duanga Santa Maria. Bambi eriato lino, liato mera echinja. Eriato liyaso ula kudayo. Kwa likaba, tunasatu mumu enda, baono kasari yato mera. Yari goba paka kazinga akali okumpi ao. Akazinga ako banebo na yabagamba musoke muveko mubere wano zeneye. Christopher yari nkola ye yatambulanga na mato abiri abiri. Yato edene voyaja natambulao na akato akatono. Abantu bano yabagamba musigale ku kazinga kano. Ye chava goba akato kana akatono kanina ne yeddirayo ewabwe. Edabo yaddayo bamusanyukira kubanga byazula byali bingi nnyo. Oyo nno ye Christopher Columbus. Wabula nga tannatomera kiyinja kino waliwo ekyatuukawo alina kye yalaba mu bwengula kyalategeera osobola okiyita alien. Era ye agamba eryato lye okutomera tekali kabenje, waliwo amaanyi ag'enjawulo nga gano gaviirako obuzibu obwo. Christopher Columbus ayogerwako ng'omusajja eyasookera ddala okulaba aliens mu bulamu bw'ensi eno. Era yannyonnyola nti kampasi ye okwekyanga kyajja oluvannyuma lw'okulaba ekintu ekyali kyaka mu bbanga kyewandiise UFO Unidentified Flying Object. Kati abamu kubakkiririza mu Christopher Columbus n'abawula ku bigambo bye n'ebyamuwandiikibwako bakikkiriza nti omusajja ono lumu yali asala mu katunkano n'alaba ebintu ebyamutisa ye kennyini nga tasobola kubinnyonnyola. Christopher Columbus ng'ali ku lyato lye erya Santa Maria yalaba ekitangaala mu bbanga nga kimyansa nnyo bwe yazza amaaso ku kampasi oba akuuma kakalondoozi alabe wawaali agenda okulaba nga n'akuuma ke ketoloola ng'essaawa ekintu ekitabangawo. Kitegeeza embeera y'entiisa eno n'ebyekango bino sijjo ly'abalamu wabula bitutte bbanga ddene nga bijja bibaawo naye teri muntu abirondoola. Kati bw'oba wakkiriza emboozi yange eyasoose ey'ennyonyi ziri eza Amerika nsaba tutambule ffenna ate kandeete ebirala. Waliwo eryato eryayitisa ebyamaguzi awamu n'ennyonyi ssatu n'abagoba baazo n'abo bonna abasaabaze baabulira ku Bermuda Triangle wakati mu myaka egya 1985 n'emyaka 1995 gy'emyaka etaano gyokka abantu bangi bafiiridde mu katundu kano. Wanono nga tetubaze flight 19 ziri eza Amerika etaano ennyonyi ezaabula ne bapayiroti baazo n'abajja okuziwenja nabo nga baabulako. Ebyokulabirako bingi ebizze bibeerawo wano era nga si bya bulimba. Bw'okebera ku Wikipedia ojakusanga nti ebizze bibaawo mu Bermuda Triangle birina omukomolamba. Nga tuvudde ku mazzi n'ebba katuddeko ku bitundu ebirinaanye Bermuda Triangle ngamba ku lukalu mu mwaka gwa 1969 buyumba bubiri obwali ku lubalama olwa Bermuda Triangle ku kazinga akamanyikiddwa nga The Great Ayaka Cape munnange bwasaanawo tewali mibiri gyabo abaaliwo oba n'obuyumba bwennyini nnyini ebyalabibwako. Kale kituufu nti waliwo omuyaga ogwa Tropical Storm ogumanyiddwa okubanga gwakuba mu kaseera ako naye twandyebuuzizza omuyaga guno n'akazinga kano akamuda Triangle biri kaakakwate si kibuusabuusa. Naye ebyewuunyisa eby'entiisa ebibeerawo ku Bermuda Triangle ebiviiriddeko abantu abasoba mu lwendo okufa awamu n'19 bakaawonawo abasinga ku bo tebalina kye basobola tugamba kubanga ebbanga liyiseewo n'abasinga beerabira. Naye waliwo omuntu omu gwenkakasa ng'ono ye mwetefutefu okubuulisi ekituufu ekiri ku Bermuda Triangle ng'atubuulira ekyo kye yalaba n'amaaso ge ekyamutuuko nga bino teyasoma bisome wabula kyatuuka ku bulamu bwe era ng'ono si mulala ye Bruce Gannon. Desanga nnya 1997 Bruce ng'ali wamu ne kitaawe awamu ne mukwano gwe mwanyi we mu bya business bava kazinga akamanyikiddwa nga Andros nga bagenda mu mimi guno si gwe mulundi gwabwe gwali gusoose okusala wano era baakikolanga buli wiiki mu
mukusoka ebintu byatambulanga ebyabulijjo era olugendo luno lwalina okutwala essaawa emu n'ekitundu. Bruce yali avuga ennyonyi emanyikiddwa nga Beechcraft Bonanza ng'enerinaka injini katono ddala. Oluvannyuma nga baakasimbula boolekedde obwengula, Bruce yalaba akale akaddugavu akamuli maaso ng'ennyonyi etuuse ku buwanvu bwa mitaz nga 300 oba futi 10 n'akale keeyongero bagoberera nako nga kadda maaso gaabwe. Wabula Bruce yafuba n'abonga ennyonyi era bw'etyo akale n'akafuluma. Olwo nga wayiseewo ekiika 10 ennyonyi ng'etuuse ku mitaz emitwalo 300 akale akalala kaddamu ne kabika. Kano nno kaali kanene era nga Bruce talina kyayinza kakolera okuggyako keeso g'obwesozi. Mu kayingira kaali keeru naye bwe kaatuuka munda akale kaakwata ne kaddugalira ddala newankubadde tewaali enkuba nti etonya. Bruce yalaba ebimyanso eby'entiisa mu kire kino. Ebimyanso bino nga biringa laddu era nga byaka nnyo n'amaaso ga Bruce nga tegakyasobola kulaba kintu kyonna. Nga wayiseewo eddakiika nga 3 Bruce yakigendeera nti kano ke kale kennyini ke yasoose okulaba, yalowooza anaasobola okukavaamu nga bwe yakavaamu mu kusooka. Wabula kano kali mu shepu ng'ey'empeta nga katunula nga bw'olaba donati. Bruce teyalabaawo ngeri yonna yakafuluma nga talina eri yakusimattuka akale kano akaali kamuwambidde mu bbanga. Wabula nga wayiseewo eddakiika nto Bruce yalengera ekitangaala nga kiringa ekkubo erifuluma mu maaso era eno ye chansi yokka gye yalina okutoloka obuwambe buno. Kino kyonna kyatuulanga empuku etakoma obugazi bwa kilomita ng'emu n'ekitundu mayiro namba mu bugazi kilomitas nga 16 obuwanvu. Wabula ku nkomero y'empuku eno Bruce yalengera eggulu erya bbulu. Bruce yeesogga empuku eno omulundi gumu wabula nga yakagiyingira ate yatandika okufunda ebisenge by'empuku eno nga biringa ebyagala okumunyigirayo bw'ati asaanewo. Okufunda kweyongera ebisenge nga biggalirawo ddala omuwaatwa guno Bruce mw'abadde ayitira. Munda waaliyo engeri ya wuzi eza gure nga zikolebwa ebire era nga byali byetooloola nga bidda ku sayidi ey'emabega. Okwetegereza kapas n'ebyuma ebirondoola entambula y'ennyonyi eno Bruce agenda okulaba nga nabyo kennyini bitandiso kyankala nga byetoola nga minzaani gy'otuuzizzaako ejjinja eddene kampasi nga zeetooloola ng'essaawa. Kya mukisa mulungi Bruce yasobola okutoloka era nga wakayita sekendi nga 2 zokka nga teri amanyi kituuseewo ennyonyi ng'ebikkiddwa olufu olw'amaanyi ennyo. Bruce yalina okkubira abali wansi ku control bamutegeeze wa ewatuufu waali. Essimu yayitamu n'ayogera n'abali wansi wabula nga ku rada zaabwe ennyonyi eno terabika. Kale nno kino mu mbeera ya bulijjo kyewuunyisa naye ate mu science kisoboka kubanga kye tuyita interference esobola okulemesa rada instruments okulaba obulungi. Kino kyata buli omu okweraliikirira ne Bruce mwennyini yatya. Oluvannyuma ennyonyi bwe yakomawo ku rada abaali wansi baategeeza nti ennyonyi eno yali mu bwengula obw'ekibuga Miami. Kati kambajjukizeemu katono olugendo luno lwalina okutwala ekitone ennyo eddakiika 75 y'essaawa emu n'eddakiika 15. Saawa zino baali baakatambulako eddakiika 47 zokka era ng'ekyabulayo olumost kitundu kya ssaawa kiramba ennyonyi ya Bruce yali tesobola kudduka mbiro kutula lugendo olwo olw'eddakiika 75 mu ddakiika 47 kubanga dizaini yaayo yali yakolebwa ng'erina injini emu. Olufu kasita lwata amazima gali nti kyali kituufu baali baluse mu Miami. Okeberako ku mafuta agaali gakozesebbwa nga kyongera kulaga nti ennyonyi yali ng'ebuuseemu oba yali ng'esindikiddwa amaanyi ag'enjawulo n'etambula ng'ebadde tekozesa mafuta kubanga injini zaali kozesezza amafuta matono ddala ekintu ekitasoboka ku lugendo lwali lutambuddwako n'obudde bwe yali etambudde. Kati kino kyewuunyisa era emboozi eno bwe yagwa ku bannamawulire kyakola amawulire okumala ebbanga ddene ekyaleeta ne Bruce okuwandiika ekitabo ng'ayogera ebyo ebyamutuukako. Mu ndowooza ye Bruce agamba olufu luno olwamubikka lwalimu ekisannyalazo ye kyavunaana nikyekyaviirako bino byonna ebyatuukawo. Profesa David Paz akkiriziganya ne Bruce bye yayogera ku lufu luno era profesa n'annyonnyola nti enjawulo eri wakati w'ekisannyalazo ekiri ku lufu olumu oluli ku puleesha eya wansi n'olwo olufu olulala oli ku puleesha eya waggulu wakati wano katundu ka Florida kiviirako oba kireetera emiyaga enjawulo egimanyikiddwa nti n'empewo eno erimu ekisannyalazo bwe yeegatta n'olufu luno kye kikyankanya kampas ne zitandika okwekyanga. Naye ate profesa tannyonnyola ennyonyi eno weebuukira n'ebula n'ebanga ekasukiddwa amaanyi ag'enjawulo
bana science abala banyonyola nti kino kivira ku theory yetumanyinga ya Dark Energy gemanyi goka gota sobola kulaba na yenga gasobola okudusa obutafali obukolensi bwe twita subatomic particles ku speed ya ekitalo bana science abamu banyola nti Dark Energy asobola n'okweyambisibwa ne bakola engine esobola okudusa ebintu oba abantu engende mpanvu mu budde obutone ddala mu kitundutundu ekyakatikitiki kyewandise time travel ngabolaba ennyonyi ya bus bwe yatambudde nga tesindikiddwa neva gyebadde okwekanga ngeri mu Miami nga tekweseza yadde n'amafuta naye bwe tusinziira ku kave kya babbo kino nno kizibu okunnyonnyola nga bannassayansi bangi okuli Albert Einstein, Isaac Newton bayogera dda ku theory of relativity nti ensi esobola okuba ng'olupapula olwefunyizza bw'ofunya olupapula n'olukubamu ekituli wakati kyanguwa nnyo okuva ku sayidi emu ey'olupapula okudda ku sayidi eno endala okuva entebe paka Dubai ennyonyi etambulirawo essaawa 6 naye kimanye nti ennyonyi enywa amafuta lita 12.5 buli ssaawa kyokka tanka y'ennyonyi esobola situla amafuta emitwalo esitu egya lita yadde bo bazibala mu galonis kimanye nti galoni emu erimu lita 4 kaakati ennyonyi bw'eba enywa amafuta 12.5 lita buli ssaawa ng'okuva wano paka Dubai yetambulirawo essaawa 6 naye ng'ennyonyi esobola kwetikka lita 3 gyokka kiba kitegeeza ennyonyi eno wakati mu lugendo eyina okusooka n'eyimirira kokko ewantu okwongeramu amafuta kyebayita refilling kaakati tewali ngeri yonna bwe kiba ng'okuva entebe paka Dubai ennyonyi enywawo amafuta ga ssaawa 6 tesobola kunywawo ga ssaawa 2 ate neeba ng'etuuse okugyako nga waliwo ekikyamu Bermuda Triangle eriko ekikyamu katukitegeere Energy ekozesebwa okunnyonnyola ebintu ebizibu by'okunnyonnyola paka kati tewali alina bukakafu kuti ekyatuuka ku Bruce okusobola otambula distance ennene mu budde obutono ate nga takuseza n'amafuta abaala bagamba emiyonga egiva ku nju abaala bagamba emiyonga egiva ku njuba egisoba mu 84 gyalayibwako ku lunaku olwo awamu n'embuyaga ey'amaanyi eno yabula buzi era paka kati n'ebigikwatako tebirabwanga essayankizo ku Nice TV nesanikyo mubede Nice TV tulina work omulungi anyumirwe essayankizo njagalo zibula amaaso onaku olwaliro tugenda kwogera ku kibayita payload omulundi oguwedde twagera ku kadingi mwamutegera bulungi era abantu bangi bazibuka amaaso ebintu bigenda byeyongera okukaluba okufera sikwangu wabula manya n'abafere tebatudde nabo babala kulaba wa woviirako bakuyite kulitalaba tugenda kutegera onaku olwaleero kyebayita payload payload kitwale nga bw'ogamba nti nina omugugu gwange kangutwale wali ngusulewo nsirike omugugu ogwo alijja n'agugwamu yaalimanya kai tugenda kumanya payload ekola etya kadi nywera katuyige tuzibula amaaso oluvannyuma lw'okwogera ku ngeri abafere gye beeyambisa ebyuma bikalimagezi okuba ssente mu bank account nga bahakingamu emailo z'abantu basobole okufuna one-time password oba OTP abantu beeyongera okubeera obulindaala wabula nga bw'omanyi nti tekinologi gyakoma okukula n'ababbi beeyongera okubeera abagezigezi prosesi ya carding bwe yakaluba olwa kodi ya OTP esooka okujja ku ssimu oba ku email era ng'eno yekakasa transaction abagezigezi baalese enkola endala neyitibwa payload delivery payload kitegeeza tuusaayo omugugu osirika olinde ba programmers bawandiika ka software era kano katekebwa mu kompyuta engabizi ey'ekitimba oba giyite web server wano ekisinga okuba ekikulu kwe kufuna engeri gy'otambuzaamu endagiriro ya software eno gye tuyita URL Uniform Resource Locator oba linki linki bwe tuuka ku ssimu y'omuntu ng'eyita ku email oba social media emikutu emikwanirawala gwe bagiweereza baginyigamu erina emikolo gyekola ku ssimu
che tuita routing oba jailo breaking software yono atandika okwegulira enzigi n'amadirisa okuyisa awo byaba yetaze omuli emails password n'amanya gokozesa ku mikutu egyenjawulo omuli pin code card numbers ne CVV card verification value n'ebintu ebirala ebino kumibwa nga byakyama kati wano singoba wetaze OTP kiba kitegeeza bwenajja ku simu yo ka software kajja kusobola okujiweereza oyo abajetaze mu nkola eyitibwa hacking. Payload zino zirubira kusasaana zituuke ku bantu ab'enjawulo abawerako era buli bantu 10 abazifuna abantu 5 ku bo babbibwa ssente ziwerako mu nkola ey'electronic fraud oba carding. Oyinza okubanga gwe tebagenda kubba naye nga essimu yo egenda kozesebwa ng'omukutu ogutuuka ku oyo gwe baluubirwa okubba ayinza obba kitaawo omusumbawo sheekewo ticyawo oba bosiwo bw'otyo n'omuleetera okubbibwa. Payload efuna netya zitera okujyanga promotion ezirimu ebyokuwangula ebirabo ebine endala zijjanga ezigaba basalo ba scholarship okusomera mawanga genjawulo. Payload ezimu zibeera kampuni nene nga zeekwasa nti ziddiza bakasitoma baazo ebirabo ebyenjawulo. Oluusi ziranga data wa internet ow'obwerere free data airtime ow'obwerere ne discount ku bintu by'ogula. Olumu payload zijjanga sente government zeegaba okuva mu bibamba oli COVID amataba n'ebirala support funds okuva mu government projects zitera okubeeranga obaka bwonna obwebaza obubuuza obwa season nga Christmas, Valentine, Yiri, birthday n'ebirala naye ng'okubifuna omala kwewandiisa ng'oddamu ebibuuzo byanga gye biggwera olina okuweereza bino oba linki eno ku mikutu egy'enjawulo eri omuwendo gw'abantu be bakugambye era singa tobaweza ssente ezo bagamba ekirabo ekyo batoka kukifuna era akazanyi oba okagudde. Wano ekiruubirwa kiba kyakutambuza payload eno etuuke ku bantu bangi so sigwe kuwangula kimyo nti obutamanyabwo ogenda kuleetera banno emitawaana kubanga bakwesiga bajja kukkiriza ebyo by'obaweereza ku lulwo nti oli wa buvunaanyizibwa so nga payload gy'obaweereza weewale okufowadinga meseji ez'engeri eyo nga ziriko kalinki wansi mala kukakasa era tolina nsonga lwaki obiweereza banno basomere bweru w'eggwanga nga naawe tewasoma kimala zibuka amaaso essaaya nkizo Nice TV, Nesanikyo Mubede, Nice TV, tulina work. Zendo bwembere wange, mpomeronyo ebintu ng'emboga. Era nkeda nendi emboga, nendirako n'amaji. Njagala nnyo ebintu bya kiragala kubanga nkimanyi, kiragala, era ddala ddagala. Amatooke ago mugalaba, bamama baffe bamanyi okugawaata obulungi, ne bagasaaniika, wansi bateekayo ebikolokomba n'ezingoonyo. Ne bateekako amatooke, ne bagasaanisa endagala. Kale bw'oli emmere eno oba oliridde ddala ddagala wakimanyako nti omukyala bw'amala okuzaala bamunyigisa amazzi g'emmere ebyo nno bikulu. Kale bw'omanya nti kiragala yenna ddagala ojja kyusa engeri gy'olyamu olire ddala ebintu ebya kiragala. Kamba nyumizeeyo emboozi eno yeewuunyisa. Mwana muzi edda waalingawo enkola gye bayitanga trypanation. Trypanation nga bw'olwala omutwe bannaffe abayonaani bakwata akayondo n'omusumaali ne bakuba omusumali mu mutwe omusaayi ne gufuluma. Weewaawo kyabakoleranga omutwe gwawonanga naye kya bulabe nnyo. Bannaffe abava mu Western Uganda abakiga ndoza n'abanyarwanda balina enkola ey'enjokyo bafuna olukato ne bakwokya wano ne wano bakikola babeera bookya bibamba bookya birwadde n'ebirala. Abamu ku bo kyebakolera naye eyo yenkola gye bayita ya trypanation. Trypanation yava mu bayonaani kyalinga kitiisa okwata omusumaali ogukube mu kiwanga ky'omuntu kubanga omutwe gumuluma. Kati akalenzi kano kali kato kagamba maama waako, maama omutwe gunnuma. Enkola nga bw'eri taata n'aleeta ennyondo n'omusumaali tula katebe bagenda kkomerera. Omwana kye yali alabye yadduka buddusi ave waka yagamba kaabulengane temujja kunkomerera ku mutwe. Yeekweka mu kibira okumala ewiiki namba. Enjala bwe yamuluma yasangayo omuti. Omuti guno gweta velvet bushwiro n'atandika okumeketa ebikakampa byagwo n'atema ku nduli n'atandika okubigaaya mpola mpola. Wabula yamenya n'ebikoola n'agaaya nga gy'emiti egiriwo gyokka ky'ekyokulya ekiriwo. Wabula bw'atandika okugaaya yeewuunya okizuula nti omutwe gwali guwonye.
omutwe gwali gumuluma nnyo era gwawonerawo. Yakomawo eka n'agamba maama, bwe mbadde mu kibira gye nneekwese waliwo omuti gwe ndiddeko, bwe nguliddeko omutwe guwoneddewo. Muti kwe kutwala bazadde be n'abalambuza. Velvet Bushwiro mu Luganda gye tuyita endagi. Omuti guno gwa kyamagero nnyo era gwa mpuliriza tewandikoze ensobi. Wogulaba wonna gugule otekewo n'omusirikale agukuume, kubanga Velvet Bushwiro oba endagi mu luzungu sogiyita Combretum Mall ekola ebintu bingi nnyo, okuva ku mirandira paka ku nduli, ebikoola ko n'ebimuli n'ebibala byakwo byonna bya mugaso. Mu ggwanga lya Buyindi buli lujja walina okubeerawo Combretum, so nno ne Rwanda wano munnange buli kisibo kya nte walina okubeerawo Combretum olw'ensonga nti omuti guno gugobera ddala ebiwuka nga kawawa byonna byonna, awo nno ne birema kuluma nte. Bwe tuddako wano mu Buganda abagutegeera obulungi bakimanyi nti omwana omuto liwasanga w'alya alonda emiyembe egigudde mu ttaka nga kuliko enjoka, awo nno bwe gituuka mu lubuto enjoka ne ziryoka zeeyagala. Abaana bangi bazimbye embuto olw'enjoka. Omuti guno singa oba ogufumbye n'ogunywa tegulaba ku njoka yadde enfaana, era zonna omwana azifuluma. Ebikoola wamu n'ekibala ekyendagi kikwera ddala nga peinikira, bw'oba n'omuti ogukuluma n'okyeyambisa guwonerawo mbagirawo. Constipation kwe kwesiba kw'ekyenda n'oba nga tokyasobola kufuluma mu mirembe nga ne bwe weekama tewali kivaayo. Munnange bw'onywamu olukopo lwa Combretum tomanya kyekigonza lubuto n'ofuluma bulungi emmanju. Obulumi bw'omukifuba erimu abeetikka ebintu ebizito awamu n'okulumwa omugongo, jikira omugongo gwe gukuwanirira bwe gufuna obuzibu n'okutambula kijja kuzibuwalira. Kale jjanjaba omugongo gwo awamu n'ekifuba ne siketoni yonna okutwaliza awamu ng'onywa emirandira gya Combretum gye tuyita endagi. Ate gw'alina athema okuziyira awamu n'ekiwanga, enkusa y'omuti guno nnyangu nnyo, noga bikoola awamu n'ebibajjo bifumbe n'oluvannyuma weebikke weeyoteze, ojja kunneebaza enkeera. Obulwadde bw'ekibumba hepatitis B teri kulonzalonza kwonna kano ka virus tekakolagana na muti guno. Bw'olumwa omusota first aid yandibadde obunnambiro ewali endagi, tematema ebikoola sekula sekula osooka onaabe omusota we gukulumye kubanga gulimu ekirungo ekisabula obusagwa, awo nno bw'ogunywera ddala n'obusagwa oba bugenze mu musaayi oba obugobyeyo mbagirawo, kubanga gwongera amaanyi mu immune system nerwanagana n'obutwa ne foreign body zonna. Enjaba ya bulabe nnyo yo bw'eba ekulumye eddagala liyinza okkubula tobonaabona. Endagi Mukama yagikuteerawo ogikozese newankubudde mmwe mugitema mu manda. Liprose by'ebigenge era abirina tumuyita leepa oba omugenge, kuva mu byawandiikibwa kyali nga kya buswavu okuba n'ekirwadde ekyo, era ng'omuntu akirina bamwawula ku banne. Okimanyi nti endagi teraba ku bigenge, olina ekiddukano oba dayoriya oba desentre eky'omusaayi. Endagi w'eri okutaasa oleme kugwa mu mazzi yadde omusaayi. Endwadde z'omu lubuto zonna endagi ekikolako, kyokka atemu ekirungo kya anticarcinogen ekikuyamba okulwanyisa kansa. Ate gwe omwami enyoma mu sayizi naawe ate esobola mu nsonga z'ekisenge, endagi olinda mmale kugikuleetera. Lwaki oleka amaka gaffe ng'otegedde ekyokuddibwamu? Omulabi w'essaayansi tasemba nakyo, kubanga akimanyi bulungi nti ku Nice TV tulina waaka. Well, forest up in Canada and Alaska primarily. It was probably pushed down here into Wyoming during Pleistocene glaciation 10,000 plus years ago, and then the glaciers receded and persisted here because conditions were right for it in this cold, wet bog. Here you see the staminate catkin for this species, and called the autumn willow because it tends to mature its catkins in summer or early fall. It has more than two stamens per flower, unlike the advanced willows which have only two stamens per flower, in some cases only a single stamen per flower. Here we have the pistillate catkins of the autumnal, the staminate we just saw. So you can see the catkins are fairly short, they're kind of as long as they are wide. That's a good characteristic to go by sometimes too. Velvet Bushwiro mu Lusoga bagiyita endawa, mu Lunyankole bakuta omulama, ne mu Lukiga
baguita omulama mulunyolo sanyi nebo vote gedenti yendaji banaferi mugwanga eria Rwanda abalunde ente muti ogutabula mu nimiro zaabwe lwansonge mu endaji weri kawawatajja endaji weri enswera tezijja era endaji weri nivu sesefly tezijjawo kiba kitegeeza entezo tezigenda kulwala wano buganda ne mu uganda twalizawamu ewali endaji abantu bettanirawo nnyo ne bazitemamu amanda tomanyi kyagaga kiri mu ndaji omuti gw'endaji gukolebwamu amakerenda gonna goyita pain killers anti-inflammatory era bannaffe abayiri bagulimira ddala bw'oba n'endaji kikume butiribi kubanga ekyo ky'olina saabu ekirye Ukraine kifumba mutuku kifumba ebijanja muganda wange tuwe bisingawo anti omusajja omurusha Putin atulibukiika hatulibukiika era ntikola bano ndimukwewo kumabikompola naye nga ndimukuwereza mukutya okunja amasasi egavuga emundu lusekebuka bwesekebwebuka naye nga njansigadde okuga kutuusako kiri munse ya Kongo UPDF yafuse kizibu UPDF omwana we kawa ne Uganda mgana wanga tanzo kufufugaza abayekera omusasi wetu jali ye Kongo katu webisingawo abajasi ba UPDF bampa bakumi nyowendi sefu bampa bakumi babirukunu bampa bakumi babirukunu nyowendi sefu ahindi tinyine tinyine buzububona tinyine hey! Mugana wange yongera okulya kava wa denchimanya UPDF ekuwa obukumi naye nawe berere mu omwongezi wa polisi Fred Nanga yavayo n'alambulula ku nsonga ey'obwenzi ali eidinda katuwa ebisingawo amange kino kye kinyonyogero kya Nice TV Idi Mubaraka Anti Nice TV yongeda amanye mukusumulula ensulo z'amasanyu kati kuidyano ekutegekedde ekinyonyogero ku roskaden z'ekyengera era wano wagenda okubeera ntiko yokudigida okucakala n'okusanyuka kweggwanga lyonna anti ekinyonyogero kya Nice TV kijjudde ebinonogo omuli ennongo y'ebinyanyanyanya banakatemba n'abazanyi b'ebina Uganda bakomedians ako n'abayimbi b'eggwanga bangi era nga bewera okunyonyogeza essanyu olowooza ebyekinyonyogero biweddewo maama nyabo olwogwoto wakari wakulajiwa live kulutimbe gagade oraba amerika chibagade kore la putini wa russia lukuruma ukraine amange unolubabu lwenyini hatu wagena kwa yone paka zo kuseka zita national laughing championship erango kuingira osasurabu waru kumi rukumi kumi kwa mutwana kumugwaka temuleka yabana hati vya kuzanyisa vya mwebinji muli bouncing castles first painting nebirara yonamu chinyonyogero cha Nice TV kuideno murosi garden ze chengera chinyonyogero cha Nice TV chwagiduo center properties abakukumubye ntaka nga nkujukiza kinyonyogero cha Nice TV tugamba tugenda kubera ku Rose Gardens ekyengera kulona ku Raid kwenyine ndanga bakoze ba ku Nice TV bona bona bakubera yo kolo nange DJ Boss Global kama kogera ndi wakubera yo okuva ku macha ku kinyonyogero cha Nice TV ekigenda kubera ku Rose